agamba enjoka alusaze mutawalanya awo kuyokuna mwakawulirako olubuto zuwena bambitana lufidda ddagala nanze n'eddagala manager oba rasita nasasiramulabe kw'eddagala lyange ndiwerasita oba manager we taddamu okulwala absence okuva ku kiseera kiddako era njagala manager nawe nanakuwa nejjudde ogiwerasita asobole okulasita mune kabasonirasita oba manager oba omuntu ow'enkizo yenamuwa eddagala lino kebasoniriro limuziba lino eddagala terimanyiku ndwadde yonna bagaleza amaanyi mulira eddagala okwaniriza omuteeno w'enkizo omuntu ow'enkizo kulasita ebekulu sali moses okubaeddagala endwadde zino zibusumu obutasiiba nagamba nti buyoka kumuluma atalyanga kulumonde singa balenga swahaba owokubbala enjoka ezo tuzitta njagala muwadagala bampe manager wa akina basona abituusanga akuchaze alwa aboliwa kaibasa fiti muje njagala kwetegereza katonda w'ekisa wadde mushoti katonda sinakutegeera owayi wanga Kazumba okimanyi nti stage eno abasiraamu walyekoze Aliya eno Shafiki eno Aliya eno Abu Swaba nze ne bwesiyambala Juba sikiri ndio njagala kusikirira Aliya mukweka ademuli tukyasinya time kayina semera na Aliya bewali banyire bitalirana n'ebirungi kale DJ Executive njagala kwabaza katonda w'ekisa kingi nti mukuŋŋaanyi ddewali gamamini tumwebaza olw'ebyo byasobodde okukola omwaka guno njagala bagagga bafuuke naye abantu bakatwala nnyo njagala buli alina ekirungi waakiri katono atondereko ateekekewa njagala buli akuliraanye osabire munno obugambe nti genda ogagawala ofuba kiri omugagga kirabye munno genda ogagawala bakirifu omugagga bakwendako emweyo binyukondo olusiwa oyo ayina ensimbi ekirabo kino njagala kikwasa mukulu akucaze Semakula ne Shafiki Kayima Aliya sembere wala kyoca ekirabo kino mwe muli eddagala eritasindika bebe kuntadde n'okulwala alusanga nemwaddeyo amina ya rabbi alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.